Kakati ffe abasiraamu lwaki tetuyinza kwabya lumbe? Ati bwe ŋŋamba abasiraamu ye Katikkiro agamba Haji Sulumenda nga tutwali naye mu lwegindi. Sulumenda Katikkiro twamutegeezeza dda nti oyo agwa mu kika ky'abazidoolo. Gw'okubako eriiso ng'ali ku lumbe, gw'okubako eriiso ng'ali mu kiggwa, gw'okubako eriiso ng'ali mu kusamira, gw'okubako eriiso ng'ali jjukira bujukizi. Baŋŋamba nti bano eri ewaabwe si baki? Si basiraamu. Kwata bukwasi linnya be bazidoolo. Ayiwa. Kaakati lwaki tetuyinza kwabya lumbe? Omulamwa gw'olumbe gwakubeera nti nno abantu tebadda mu kufa. Bwe twakimanya ng'abasiraamu nti ssekiriba kya ttaka, mpaawo atali kyambala, ne twebuuza nti olwo emirimu gyaffe twalesewo gyaki? Ate mbadde mu kibuga nga tugenda eri Antonde twabya olumbe lwa gundi. Olwe tulwabya kweri tetugenda kuddamu kufa mu nnyumba omwo. BBC oba BBS terefayina nga temutuleetera babali bava mu lumbe eri Antonde tebasose lwera naye nga twabale tuva kukola ki? Luleke kuddamu kukola ki? Emikolo gyonna netukola tutya? Ne tuluyuzaayoza ne tulufulumya. Kubanga theory eno eva ku ggulu. Yalina abaana be babiri, yalina Kayikuzi ne Walumbe ne mwannyinaabwe Nambi. Kati Nambi nga yafumbirwani Kintu. Kaakati Walumbe ye yali wa bbuba ku mwannyina, aga talina kubeera kuno ku nsi, alina kubeera luddawa. Ate ye ggulu agati obufumbo bubeerewo, asindika Kayikuzi okujja okutwalaganya Walumbe atta abaana baani baabo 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 abagenda omukwatira wali mbasekankata luddawa rahimahullah luddawa emitiyana n'abulira mu kinnya Walumbe. Era we wali ekiggwa kya Walumbe ettanda. Ayiwa. Kakati okuva olwo ne tumanya nti Walumba yatusimattuse, naye teyatuula gye yali. Ajja ku nsi bwakima bwatwala bwakima bwatwala bwakima bwatwala bwakima bwatwala, ne tutandikawo omukolo ogw'okumweziyizaako kwe kwabya ki? Kwe kwabya olumbe. Ayiwa. Kakati fe abasajja abasiraamu n'ekyengera ky'obutanywa mwenge, nga Allah yatuwa ekyengera ekyo tuleke kutamiira, yani tubeere nga tutegeera bulungi bye tukola. Bw'oba oŋŋamba nti owange twetaagayo obusawo bw'omuceere bwe buti bwaki, tulinayo olumbe, nga ndi mumativu nze kennyini sekiriba kya ttaka. Abaana bagundi bannyinaze baani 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 bo abakulembera okulwabya weebali weebali. Ayo. Kakati olwo mba naawaayo akasawo kange ak'omuceere tiwali mulamu ne gwe ŋŋamba nti Ssenkubuga agenda kuwasa. Bwe nteekayo akasawo ntegeera kye nteerayo, ŋŋenda kuyimirizawo famire eveemu abaana. Ne kakati olumbe muli bw'oba ng'ova mu kwabya olumbe muli owulira kiki kyoyimirizaawo nga bwe nva ku mbaga gundi awasizza funula emyaka 3 tumusuubira okubaako amawulire g'atuwa. Naye kaakati ku lumbe ki kye tusuubira oluvannyuma lw'omwaka? Oluvannyuma lw'omwaka twalwabya, oluvannyuma lw'omwaka kitusuubira ki? Ate ogwokusatu, ate ogw'ekkumi, kyekyo tusuubira balala kufa. Olwo sente yali egendera ku ki? Engoma yali etokotera ku ki? Ow'essubi yali alisalira ki? Ow'ekidaala yali abazimba baali ku ki? Kati ffe abasiraamu mu kwebaza ekyengera ky'obutanywa mwenge n'okukozesa obulungi amagezi, awo totusangawo. Naye talina kweraliikirira Katikkiro. Waliwo etteeko lyo liri ekkolimire libaawo, tayali talowooza nti nno mutalabe ku ntalabuusi, ye ntalabuusi ejja kubaayo. Eddiini endala zo ziki? Anti kaakati g'amadiini amalala olw'okuba tegayimirira ku musingi mutuufu, they are tolerant of everything, buli kimu bakiyisaawo. Naye bwe obusiraamu buli strict, buli rigid, kubanga kyebuliko bukitegeeza. Kyebuliko bukola butya? Kakati bano baagala n'obusiraamu bubeere mu kisinde ekyo nti Katikkiro champion w'okukubiriza abantu ennono okwabya ennyimbe, ate w'amasakalamento. Wamaki? Musomi w'amasakalamento. Ife abasiraamu tulaba eddiini eyaliwo ng'obusiraamu tebunnajja, nga yali ddiini yennyini, era tugirabanga mujja w'obusiraamu. Mujja waki? Kati tetuyinza kuyamba ku mujja waffe kuyimirirawo. Tetumuyambako. Tugimanye eyina amasinzizo gemaki? Gemasabo. Tugimanye eyina abawalimu bebaani? Bebakabona. Waliwo akulira abasamize, waliwo nzikiriza emanyiddwa. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.